Baby, how are you? Hey, how are you? Mama, takuwa mmerenge dobozi teriri. Mama, chichi. Wali wabakuwa gala wali. Wali wabakuwa gala.
Mama, edobo zingo koze satunu. Teba kuwa mmele. Edobo zingo abana. Amanyi matonarabi kendia nnafu. Umana vio nje edobo ziba ya msitukwa. Ni waba wa mieze vili. Ni waba akababu kabi inga wadari. Mbu watulabi inga atutiti. Akabi dadara. Kala ikendia nnafu. Madamu jeva. Kari nyawa. Kari nyawa. Ngo tutunulide bubi. Ah, petuli ba byabuyonjo. Ndabo tidde muko. Nedda yentunula. Yentunula mama ndi mu bubi. Ndi mu bubi. Ndi mu bubi na yeye. Ah, petuli ba byabuyonjo. Enyao. Tatuina buzi. Eh. Nyamba lida kachipa kempale. Eh, mama. Kozi lero weekend. Lero weekend. Wena. Mujebale. Gweno yamba doba siwo maneke. Gwe mulembe kati oguliko. Ogusati gwe gusata akachupa na wachala wena kuzino mwambala gubi. Yeah, gwe mulembe. Siku mwambala gubi. No usati yaula wakuno onyeza. Owai. Owai. Sibia. Abachala wena kuzino mwambala gubi. Omusajja ne wakula watafuna apetaiza. Kozi mama mungaye muli ba byaki? Bya buyonjo. Anti tule mboze twambala. Betutu kane tunyumya mu mboze. Mukwano tonyiga. Fe tujokinga mwe shutyo. Just tuli bantu ba bantu. Kakati nache mbuza wadde muli waka. Ngate muina maxi. Mpoze wangambi oliko byaki? Byabuyonjo. Kati ate ebyobuyonjo ne bya maski ate likwata. Wadoli waka. Omwana ono asobola okusiiga oba gwe okusiiga omwana. Kana akazze ka makoloni. Kakambwe nnyo. Ate katirawo. Butereyo. Kote kalinda. Kasi. Wojjidde ku bya Maxi. Mutubuulidde. Tujjazefona. Obulamu mu bukuume. Tujjazefona. Mune twagala abantu baffe. Mude tetujja kubeera mu nsi njereere. Twagala abantu baffe mbeere balamu. Kakati mama. Twagala twagawo oyiwa kasasi. Kasasiro wange wumu ana we muyiwa. Gambia ba nandi go ya bachafu. Tunulira. Zone ya nandi go yeride award mu bachafu. Nalabye budu wetugenze ne ate wali wasusse. Kasasiro yenanyuka. Kakati kasasiro mubade mumwita sukali. Mama abane mpisa. Tunulira. Mungambye mbalage wenji wa kasasiro mbalaze wenji wa kasasiro losika mumusanze muyiwa myalo. Tunulira walima wali. Naye. Wetegereze madam. Walima mazi. Kati amazzi gasizawa. Amazzi gasa. Amazzi gasizawa. Otunulira bimera biwateekamu. Telinabyo tebisa bulungi. Munaafunira wabulamu ng'omuntu gasi tumufunira kugundi ku bimera. Ebimera aba tebisa bulungi namu abantu mba temusa bulungi. Obulamu mba temulina. Fetulwanirira gwe tetukulinaako buzibu. Ate fe tutaasamwe kuba bayonjo. Tutaasa bulamu bwamwe kuba buyonjo. Wabera muyonjo ne bakuwana kiba kibi. Kati wewe umusanze wachafu. Mungu ya te mwina sama mazimbo buyumba wenzi kota kayumba. Obuchafu bafuki do buchafu. Na ama zigenyini tegayina wegasiza chechisoka. Kani mbere mwina abana abato mkusanze ne baby wali. Wazi towa amuna chisa. Oyagala ofene family efe yona. Kati chitufu chiche mwagala. Kati ovuna aniwa okutele kakasasiro mchafu. Kasasiro ono tubagamba mumutere kenga mukalu mwanike ko waliyo mutekemu yenavunze yanyoke enswera aliko obuuka otudde wali mulumu kulya mmere abaana bali wano tunulira wolimye amazzi tegalina wesiza ebimera tebisa namu obulamu mbate muina afandi kamata uyu kati nkoze echi munnaye tugendera ku mateeka bannaye kati nkoze echi kamata uyo twende sebe nya Tuta ina mani. Tuta ina mani. Mpani kwa mle. Tugende. Kati sabulinda.
Yo, you are the madam. Don't you? I'm going to go to the house. Sicha mwagala jamwebi ebipapula nebivera byo nobyo chebulu ngenda kutereza mama ebyo nono obutonde nsanze wana obutonde obwononye ebisigadde mutuka yakasasiro tujisambuli buli lunaku teka yo kasasiro bwachi olwaza abantu oyo nono obutonde bwensi nyabo ntegedde ngenda bikola kati macho boko Agaza kola chi? Mbade silaba, waga kumanyida. Wafuka di banka yangi. Wafuka di banka yangi. Nenda kuandika mulala. Ampade yuka nenga, mugambi ya yungere. Wachiku, ya tabweleta. Saga la kunesiri wazako. Omani wachi na gambi ya kufulo lgoyoro. Nenda simanyi. Nga saga la nsawa zikubere kumpi. Zinu senti nzeni inozi kwa taba kuanga sento yangu yanga kukuleta. Kali mkamu wangi. Yes, sir. Oh, you know, Sango Mulala. In quite a tear, it's a one. I knew Mukama Muni. Go back to chat to Lamu to Lago. Oh, Janga no number bossy, Bitawalet and Bissitu Robin Peranga, I go fishing and cola. Saga Kumalakumi, eh? Njakuandi cano Mulala. Bansonu. Oba to Chowdy is a mate carga. Pull it is a yun yun. I don't know Musala Catorale over what true was Tambula, or Musala won't probably just go and cool. Watch Mukama one. A German Sanachi Yaku centers. Sagala binchanka ni sagala binchanka na nyanze ngakola obuyonjo. He? Gwenyabu. Atawali buzibu mukane topa. Ayafe wewe to anti onsanze mu mudu ona nchankalanya. Kakati yakutatia. Atawali tawali. Eh akute bulungi. Eh nkulabi oli muchala mulungi otegera. Fe tutuina buzibu. Neyanziza mama neyanziza. Tutuina buzibu. Nkulabi oli muchala mulungi. Neyanziza. Kati yonje waka. Buli kimo kiyonje. Obutonde bw'ensobu kuume. Muse bulungi. Kati njya kuweereza gundi yange. Njya kufuna olunaku nzije wano. Nkwe namba yange esimu buli akutawanya. Onkona ko bukoni. Kale. Njya kufuka ba mukwano. Kale. Katugenda tulambule ne kubala. Leto wera bila amazi we gasiza. Kale nya. Kale sebo. Ndoza rabo na bona ko bona ku omuri. Ogulabi. Ogulabi. Nti gufuna. Sibye bino byokulindeza omwezi wangamba. Nena awo yasamirira nnyo. Lwakuba nakakuwandiika. Omukazi omukutte bwe. Ati mufirudi nakabiyingira. Sente zaleese yali badde atwongerayo n'endala. Kati oluddako oyina okukwata obulungi bakasitoma. Oshegedde. Kati ate saba nnyo tufuneyo abalala nga bataano. Leero. Netwongera ku luno. Nga gw'oli omupya dero ngenda kusasula omusala gwa 12 esigenda kuwa 10 ngenda kulyako nakakomando isyangu bya sande sande bana Uganda bagale Uganda nabagame nvumuwagira Uganda bana
Wanga chigwe yoyakala Wanga chigwe mozalwa Wanga chigwe molimira Wanga chigwe mosanukia Uganda Wanga chigwe yoyakala Uganda Wanga chigwe mozalwa Uganda Wanga chigwe molimira Uganda Wanga chigwe mosanukia Uganda Najikuno Ngana buli mujade chimukakatako Okukuzo mwana mumpise nungi Kati tujana bujaji nituba shura masomeru Enchi neba kuba mfone tubo jamurembe Wama Uganda nyue wale kutubu lili na mwana Jewa kite tuko mabo Jema